Abayizi abeewandiisa okukola ebigezo bya siniya ey'omukaaga omwaka oguwedde baali emitwalo 11 mu 55 mu 3 wabula abaatuula baali emitwalo 11,948 kitegeeza abayizi 16,500 tebaatuula bigezo bino. Bano be bayizi abaakosebwa COVID-19 abasembyeyo okukola ebigezo. Abayizi abaliko obulemu nabo beeyongedde okusenvula 355 be baatuula ebigezo bino okusingira ddala wala nnyo n'abayizi 222 abaatuula ebigezo omwaka gwa 2022. Ku bano abayizi abatala babali 22 abalaba mwaka tono 88 bakiggala 21 obulemu obulabwako 19 obulemu bw'okwogera n'okusoma 28 obulemu obw'engeri endala babadde abayizi 177. Amasomo abayizi ge basinze okuyita kuliko eby'eddiini, okubala, ebyafaayo, chemistry, art ne general paper. District ye Wakiso yeridde empanga mu masomero agakoze obulungi yawandiisa abayizi 2,964. Abayizi abafunye principal pass 3 bali omutwalo 10,615 ate abayizi abagudde mu district ye Wakiso bali 10,291. Kampala yeddiridde yawandiisa abayizi 10,169. Abayizi 15,614 bafunye principal pass 3 ate abayizi 98 be bagudde ebigezo. District ye Jinja 13,114 be beewandiisa. Abayizi 10,173 bafunye principal pass 3 abayizi 45 be bagudde n'enkona n'enywa. District ya Mukono yawandiisa abayizi 7,658 neja y'abayizi 4,538 mu principal pass 3 ate abayizi 448 be bagudde ebigezo. Mu district ya Luwero 2,286 be beewandiisa. Abayizi abafunye principal pass 3 bali 10,399 ate abayizi 253 be bagudde. Yadde ebitundu bino bikoze bulungi okutwaliza awamu, disitulikiti yonna ey'Eterego teyatuuzizza muyizi n'omu wa siniya ey'omukaaga mu bigezo eby'omwaka oguwedde. Kino kitegeeza nti mu disitulikiti yonna abasomesa tebaasomesayo muyizi n'omu mu siniya ey'omukaaga. Disitulikiti y'Eterego yaakayawulwa ku disitulikiti y'Arua gy'olyabalamu mu 2022 okusinga efumbekeddemu ababundabunda abasukka 16,000. Wabula okulemwa okutuuza omuyizi yenna mu siniya ey'omukaaga kitiisizza abali mu byenjigiriza ku biseera eby'omu maaso eby'abantu abawangaalirayo. Ng'oggyeko disitulikiti y'Eterego, disitulikiti endala nnyingi zikoze bubi ddala. Nakapiripirit yawandiisa abayizi 17, abayizi 5 bokka be bafunye principal pass 3, abayizi bana bagudde. Buvuma ku 19 be yawandiisa, abayizi 7 be bafunye principal pass 3, omuyizi omu yekka yagudde. Madi Okolo 25 be beewandiisa, tebafunyeyo yadde yafunye principal pass 3, abayizi 6 be bagudde ate abayizi abawerera ddala 8 tebaategana kukola bigezo bino. Disitulikiti ya Amudat 17 be beewandiisa, omu yekka ye yagyeyo principal pass 3, abayizi 9 bagudde. Nabila tu abayizi 22 be beewandiisa, 6 bafunye principal pass 3, omuyizi omu yagudde. Gavumenti egamba egenda kwongera amaanyi mu kubunyisa amasomero ga bonna basome mu bitundu ebyesudde ewala olw'obuzita abayizi bwe basanga okutindiga eŋŋendo okutuuka ku masomero gano. Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefayina. Otyo kakati omuterega.